Yes, cool PROJOURN media atema tu echabade mu kkooti ya majje ngabano po bekalakaasa za ddala okuteeka wembeera okulaga nti wabula nti byonna byemuzze mutusiba bya bwerere ffe tukyawagirira ddala omukulu Bobi Wine Kyagulanyi. Abasibe bano babadde 28 era nga mutu batwaliddwa mu kadduukulu wali mu kkooti olwo babitebye naye ebyavuddeyo tebyabadde birungi. Bobi Wine yalaze obutali bumativu bwe era n'alagira ddala nti ng'otunulira ate amateeka agatwala eggwanga erya Uganda ate tewali bwenkanya yadde n'akamu era mu mbeera eyo n'agamba naye obudde bujja kukya Uganda ate efune eddembe mu bantu baayo naddala bano be bazze basiba ebbanga eddene era bano mu kwekalakaasa ennyo babongeddeko emisango emirala. Kankulekere akatambi tweyongereyo.